Mugana wange nakera olunaku olwaleero nkwaniriza wano ku KPJ Media Network nga tukutuusaako programs ez'enjawulo era ogenda kuba olaba programs ez'enjawulo nga tuzikutuusaako. Gamba nga songa ku nsonga tugenda kuba tukutuusaako bano abantu abamu okuba nti waliwo omuntu alina ky'ayagala okwogerako olugendo lwange lutwali tuyita olugendo lwange. Tugenda kuba tukutuusaako nambwere nga nambwere kwegamba KPJ Media Network egenda kuba ekuwa buli kimu kyeweetaaga okufuna ate naawe okusobola okulaba nga onyumirwa oba naawe n'ofunamu ekyokuyiga nga olunaku olwaleero bwe ŋŋenda okutuusaako songa ku nsonga nga mwana muwala omu yekka peace omu bw'ati 256 Mitima Gyakaluba aka Nambwere yakutuusaako songa ku nsonga olunaku olwaleero. Ya muganda wange kakati n'olunaku olwaleero olwo nkuleetedde ki? Saagala osubwe kino muganda wange. Tosubwa ekigenda mu masomero mubiraba oba temubiraba. Amasomero gayina ebintu bingi nnyo ebize. Gamba nga elections, prom parties, ebintu bya tours, ebintu by'ebisiyaga. Ebintu bino byonna mubiraba oba temubiraba. Tula wano ogenda kuba obiwulira ate ng'obiraba bulungi era otegere n'amasomero ki agabyetabamu. Waliwo story endala gye njagala nakwera okwogerako y'ey'omwami Bugingo. Ffenna ffenna gwe tumanyi pasta omusumba Bugingo. Kiki ekyabadde wakati we ne Susan Makola? Bye tulaba mu nkubo bibadde bituufu oba si bituufu? So muganda wange go wena njagala otulawo ate obeerenga olaba wabula teweerabira subscribinga, sharinga, likinga ate gwe ali ku TikTok nkwegayiridde nnyamba buyambi kwata bukwasi wali mu bayo bayo kwata bukwasi waliwo link eri awo ku bayo wenyini waliwo link gikwatemu ate osobole okubanga ofuna stories zino mu bujjuvu. Wabula teweerabira nga bannaffe aba KPJ Dream Girls Consult Limited be bakutuusaako programs zino zonna nga bw'owulira tuzireeta ne tuzisongako. Program eno songa ku nsonga KPJ yegiteekeramu ddala ssente aba KPJ be banno ddala mukuguza ettaka batunda ettaka ng'ettaka lye batunda lya byapa. Gwe wenna ayagala ettaka nga lya byapa wandize n'obeera ng'obeeyina ku bbeeyi ensaamusaamu ate nga bakkiriza installment payments balina mu bitundu byonna ebiriraanye Kampala. Gwe wenna abeetaaga jangu noti 575 nkaga mu 2 9 mu 2 9 mu 5 oba noti 75 noti noti 3 mu 4 10 3 mu 1 kyokka teera ne banno aba mini events be banno ddala mu kuyambako okulaba nti bakutimbira omukolo. Omukolo gwe ne gusobola okubanga gunyuma era nabo osobola obafuna kweze namba. Kyokka teera ne JPEG visuals be banno ddala mu kuba ekifaananyi gwa inayo omukolo inayo birthday inayo wedding inayo ki osobola okujja nabo n'obeera ng'obafuna. Ate nga ne Hajjat Madina munnange takuleseeyo ayambaliza ddala abagole gwe wenna wenne yandibadde yeetaaga makeup oyagala kwambaza oyagala kunekaanekana osobola okujja naye n'obeera nga omufuna ku nnoti 775 6 3 5 82. Muganda wange nga bwe nabadde mbagambye nti njagala nnyo twogere ku kintu ky'amasomero ekigenda mu maaso. Okusookera ddala mugenze nga mulaba enkyukakyuka ezigenda maaso mu masomero. Bw'otunuulira ebintu ebyaliwo emyaka emikadde n'ebigenda ka tetuganye obulamu bugenda bukyuka naye ate bulabika bususeemuko because abanaku bugenda kutuleka emabega abantu bamufuna mpola bugenda kutuleka emabega. Simanyi kikya simanyi muzimu kigwayingidde mu masomero naye it is too much. Kantandike n'ekintu ekya prom parties. Abamu ku mwemwalaba ekyaliwo last time elite yatuuka ku extent abaana okwayaringa ennyonyi. Ennyonyi ng'omwana agenda kugivugira just essaawa 2 naye ng'asasudde obukadde 3 because alina okugenda okulaga date we nti munnange leero nkutwala ku date. Ddala kya buvunaanyizibwa oba sikitegererako ddala mmwe kyabanyumira kwegamba tetumanyi kiina engeri gye kigenze emaaso nga kituzza emabega oba mukitunuulira nadafe abazadde abamu bamufuna mpola mugenda kutulemesa okusomeseza abaana mu masomero ag'ebbeeyi. In fact ekintu kino kinnuma abaana bafe abamu bafuna aggregates nga nungi naye nga nasobola nagenda mu ssomero eryo lya bbeeyi because essomero lya maanyi
no kaka nangu mana wa aggregate zaafunye ostade musomere dala jyota subya na kwanto inakumuteeka ekyo kubiri tutunulie kintu kyebisiaga kwachi uli akeranga chiri nyo complaint yali nyo masomo especially single schools ndye kintu ekyo je chiri ngabagambe bisiaga bisuse abana bebya nye bisiaga era still nacho ne tuchogerako ne tuchikomenti ngako era nacho chiri mu masomero amasomero chichite chigena masa masomero mulemere do controlling because mwagala sente mwagala kufuna sente mu bantu obo chitegera wano jojozi wabaddewo era still era bino ebintu bya elections abaana batuuka okuelecting our prefect nze naliko ku ssomero lya waliwo essomero linalabako eyo gyembeera sides eyo gyembeera enaasana abaana batuuka n'okufuna ne bafuna amamotoka amanene mwana wa primary n'atula mu motoka omutwembo ayagala kukuteeka waggulu kugufulumyamu asobole okuba ng'akola campaign campaigni gyakola agikolera bweru wa ssomero oba alina gikolera munda mu ssomero kyokka ne bamuvuga okumujja eru wa bweru nga bajja baleekaanira kuli like it is too much you guys are doing it too much and too much of anything is too bad kakati twabadde tuliawo nga tumanyi nti owaayi bye tulabyeko bitumala maama amasomero we gayingiddewo namugongo in fact kansoke ne primaries nsoka ne home is darling naliko last time nga ndi kunera ku TikTok nagenda okulaba nga abaana ba home is darling omusomesa kenyini nga yalanga nti abaana ba home is darling it was a visitation Sunday omwana okugenda e South Africa agenda sasa millions 10 eza sente ze Uganda 10 million eze Uganda nga bazadde abamu ne 10 million nakakadde akamu tamanyi bwe katunula nga akawaayo eri okusasulira omwana school fees it is really too much mutaddewo competition eri abaana baffe mugenda tuleetera abaana baffe okutukyawa oba okitegeera kaka naye twabadde tuliawo nga ne Namugongo eyingizaawo ebye Namugongo mbiwuliddeko ne kumachakchale we mbadde kawo era mbadde ntambulatambula awo nagenze ne mbikolako ne research wali wennyini ku ssomero nga Namugongo ekulaga nti omwana ogende Nairobi babasabye bakakadde kamu emitwalo ana Nairobi Kenya simanyawa ne babasaba okugenda e Dubai babasabye babadde obukadde babadde bamukaaga Dubai Abu Dhabi newa babasabye obukadde bwadde mukaaga n'ekitundu nawuliddeko bagenze babagambye okugenda Italy Italy babasabye obukadde wawo abadde 10 oba 15 okugenda Italy ne babasaba okugenda e Zanzibar simanyi oba wa ne babasaba kadde kamu emitwalo nga nkaaga banange kiki kigenda maaso competition ye yamanyi abaana baffe mwagala batujjako bujja mwagala kutukyayisa abaana bannanga amasomero mukisusiza it is too much mulekerewo embeera y'okuwoza mbu abalina be bayina please it is too much mukisusiza we kyandikomye mugenda kuleetera abantu okubba mugenda kuleetera emize mu bantu kyengenda ekyokubagamba naye munaagamba musimanyi abali abasobola okwafodinga babateeka but it is really too much it is really too much sijja kubalima ate omulabira abantu batusobiteeka ku social media kiba kisuse we kyandikomye so agamba mwana wa muntu tasuse millions 10 yoko mwana alina okugenda South Africa like really bwati oyagala ososola abaana kuba si buli muzadde nze nsobola okukwata omwana wange ne muteeka mu ssomero ery'ebbeeyi naye nga njagala just afuneyo standard yekola ki eriyo oshegera nga emu yange temututteeyo lwabiki bye mukola kale ate bw'awulira bino bye mukola ate ne kibira nga kimutabukako n'awulira nga yeetamidde mane abasomero mutereezeemu it is really too much it is too much era mufune engeri gye mukiyimirizaamu ekyo ekintu otherwise competition gye mugenda okuleeta mu baana baffe egenda kubanka n'obubbi buyinza okudevelopingira mu mbeera eyo awo nga nvuddewo kaŋŋendeko ku story endala ey'omwami Bujingo ne mukyala we Makula guba gwe tuyita Suzan Makula emabegakawo tubaddeko ne stories ezitambula nga bagamba nti Suzan Makula takyasulayo ewa w'omwami we Bujingo ate nga n'omwami Bujingo mbu takyasulayo ewa Suzan Makula era nga bonna baayawukanamuko ng'obuyuma mbu baagulekawo naye munnange okusinziira ku byavuddeyo nina bingi bye nnawulidde baagambye Bujingo yagambye omuntu yenna anaddamu okugenda mu makaage essimu ajja kugirekanga wa ajja kugirekanga mu kaseru alyoka ayingire munda teri byakuddamu kwoza musimanyi essimu atama naye kubanga bebasinga okukola propaganda ey'ekisiru ekyokubiri Bujingo yagenze katuti n'agamba mukazi we nti nja kuwasa ky'oba omanya nkwagala nnyo ate oba abantu bano bansindiikiriza okukola ekintu kino kyonna kye nkola naye nze okusinziira nga nze omanyi be maaso nga ku nsonga nina okusongerako ne nkulaga nze Bujingo wange mumanyi Bujingo ye muntu atakkiriza kuwanika agenze okulaba nga mawulire abuzeemu nnyo twali tetukyamuwuliza jjukira yakola ebintu bya ssenyonyi tetwamuwabudde
abadde ajja mu bintu by'amasasi tetumuwadde budde. Kaakati yagambyemu mannange kyekiyinza okunziza mu mawulire. Ndowooza n'ateesa ne mukazi we bakole kyonna kye baakoze. Because all in all fenna twali tukimanyi tuzani makula. Bujingu aba yakyayo omukazi nama mumumanyi. Katuti akwata n'ayogera buli kimu kyeyasaanidde okola ki okwogera aba yayagadde kukyogera. Bujingu ye muntu atatya. Atatya biduduma kinyinza ekyo bagamba. Era ye tekimulemera kuvaayo n'agamba nti guni nda mukyayo. Tekimulema. Naye munnange okusinza ku kikigenda maaso, Susan Makula yamugambye nti Bujingo yagambye Susan Makula, saagala weeralikire, va ku bigambo by'abantu. Abantu beesonyiwe, ekituufu ffe bennyini ffe tukimanyi. Abasabira abaana abasinga obungi bamanyi ekituufu. Lwaki ofaayo ku social media? Abantu balina just propaganda. Naye ate firimu mwe mwasooka okugizanya lwakuba nti firimu yammwe yagumiikiriza bubi, mwagenze okutyanga etandise okutabukaatabuka. Munnaye n'agamba nti abo babeeko, I love you Susan. Bannange n'owulira ku bigambo bya Bujingo, yinza ogamba wangi maama muhabbati nga guno guli mu bantu abakulu ate nga gususse. Yamugambye, I love you so much Susan, and don't even mind people, just look at people, don't, just let them be. Baleke boogere buli kye bawulira nga baagala, if they get tired bajja kwetereza mu line, ffe tebitukwata kutwagaana kumanya. Anyways, munnange ky'oba olagamba mbaagaana tokola ki? Toteekayo kikyo, naye nga fokusiza kwe tukitegeddeko nti abo baabadde balina amawulire ge baadde banoonya ate munnange olowooza tebaagafunye, era amawulire baagafunye ne tubateekako obwongo bwaffe aye ne tulaba bukimu ekigenda maaso. Otherwise nsaba okubategeeza nti bamikwano temwerabira nti aba KPJ Dream Goals Consult Limited be bateekamu eno program amaanyi, be bamakinga sure nti tusobola okubatuusaako kina kye tusobola okubatuusaako, ate era be banno ddala mu kulabanga osobola okuba ng'ofuna ettaka, ettaka lyabwe lye batunda lya byapa. Gwe wenna yandibadde yeetaaga ettaka ly'ekyapa, jangu obekwateko ku noti 7 noti 34 10 31 oba noti 75 62 92 95. Kyokka ate era gwe teweerabira n'abanini events be bateekamu ssente, gwe ayagala okutimbira, oyagala kukola mukolo, oyagala kuteerayo byakutimba, osoba nawe okubanga obeeyuna. Hajjati Madina wali enansa na muwamala naye takulekeredde. Gwe wenna ayagala okukola makeup, oyagala okwambaza ku mikolo, oyagala unayo, oyagala gomeso, oyagala zino bridal dresses, osobola okubanga nawe omufuna. Ate nga naba JPEG visuals bakuyambako ddala mu kukuba ekifaananyi n'okukwata video ennungi, nga gwe wenna eyandibadde abyetaaga ku mukolo gwo, yanguwa osobole okubanga obafuna ku noti 77 6 6 35 82. Wabula teweerabira nti omuweereza wo olunaku olwaleero nze Peace Omobwa 256 Mitima Gyakaluba aka Nambole. Teweerabira ku subscribinga, okusharinga, okulikinga n'okukomentinga.